Abano nya kubukedde TV wano. Okuiga n'okusoma na mana tutebikoma n'omubi omukwano bwe kiri n'olw'ensonga eyo fuba nnyo okulaba nti oyiga omwagalwa wo omanye biki by'ayagala n'ebyatayagala ojja kulaba nga buli kimu kibatambulira bulungi nga bw'eri nkola yaffe wano ku Bukedde TV program abanoonya mbaleetera abantu ab'enjawulo mwana wattu nga banoonya abaagalwa ne weerowoozaamu ayina ebisaanyizo by'oyagala kale ne mubeera nga mutereeza ensonga z'amaka gammwe nze Philip Kagu nga bw'eri nkola yaffe wano mu program abanoonya tubaleetera abantu ab'enjawulo nga banoonya nkusaba kimu kyokka kwata peeni n'olupapula kubanga program abanoonya yo egguse era kansooke nkolozeeko ebimu ku biri mu program y'olunaku olwaleero ayina kuba wa myaka emeka nalyetaze ekika ky'omusajja analalabirira amaka gaffe muwanvu uri na santimita 1 meter andi atanafuna gezaako kono anoonya asooka gwe bobambusiŋŋanye yoyo zabu gwe batenda oyagala bumuwe ddembe kimukumyanto amaŋa gange twahirwa Modeste mbeera Bukasa mbeere mukazi onoonya mukyala noonya mukyala olino omulimo nze sinafuna mulimo maze se kusomesa kusomera mu Rwanda oli wa gwanga ki bakuzaalawo nazaalirwa mu Rwanda nasomese mu Rwanda namaririza secondary mu Rwanda ndina amezi 4 mu Uganda kati olunyarwanda lutegeera bulungi lutegeera bulungi nnyo nga bwe njogedde ku ky'obunyarwanda osanyuse nga kikusanyusiza nnyo kugamba mu lunyarwanda kati yogerako mu lunyarwanda abali bakutegeera ab'ekigali eyo nti omwana waffe wuuno naye alabikiddeko mu programu y'abanoonya ab'ekigali ndabasuhuje ndabasuhuje cyane ko ndi ubungubu ndi muri porogaramu za televiziyo Bukedde ndashaka umugore imyaka yanjye iranyemerera kuba nabona nabana n'umugore ariko cyane cyane ndashaka umugore ufite akazi ko njye sindakabona ndacyagashakisha kakati ngo ugiye ko urunyarwanda ruri mu cyorora rusinga kutegera ntegera urufaransa uruzungu urunyarwanda ndi kwiga uruganda uyiga buyize uruganda ndi kwiga uruganda kakati mukazi oyagala nga ali atyo oyo gw'olya gw'oyagala muwanvu uri na santimita 1 meter andi oyinza okukozesaako ku lungereza bw'oba nga nalwo oyagadde abantu bamanyi ki ky'oyagala abantu ne bategeera
oba French French no gere muri French kanogere muri muri zungu I want to get which you have the job because me I don't have job I have centimeter one and 40 centimeter oh with the you we you get it we marry Guga Chimala kari kati aba kwetaje bakufunya batya my number of 0773561064 bela nesubi kuba nono ayinzo kubera nebisanzo biwetaga as I lay me down heaven hear me now manya gange zenari nya Deborah ngambera michiana zali kwa kayunga district ne miaka abiri ngannonya omubezi oyo anasobola okundabirira nange mulabirire omukakamu atali muyaye atali mulimba nali etaze ekika ky'omusajja oyo ow'obuvunaanyizibwa ekirala nandyagadde omusajja agenda okunnyanjula obazadde bange oyo analalabirira amaka gaffe nayetaza omusajja kale afaayo mu buli kimu bityana agamba ki tyana mulungi munaye omusanzu otya tabadde mubiri bitambula bitya ebyeyo bitambula bulungi mityana oyo taliimu baayina bisanyizo byoyagala mityana nakamugenda muka omwezi nga gumu kale sijja kulimba sina muntu kumbadde nkoze ki njagaddemu eri abasajja bangi kyogamu abo bonna temuli baayina byoyagala sijja kulimba mbadde ye sina muvuna biki ekisinza okukulemesa okufuna oyo gwoyagala abasajja abasinga kale balimba ate akulimba nkyajja kuwa ekyo kyoyagala oluvannyuma natakikola kimu natakikola ng'eyo ekizampo ndijja kubendabyeko abatali bangi omu yeyandaga ekyokukola kuba ye yannimba nange nentya akulimba atya yennimba kagamba yangamba agenda kujja mu bazadde n'atajjayo kyekyo nemuta naye nga wali ofumbiddwako nedda kubera yakumenya omutima ya kyekireeta obulimba simanyi bulungi kireeta bulimba naye nze manyi nti nze kunze nyumwesigwa sitera kwagala nnyo bintu byakulimba ebiseera ebisinga abasajja abamu bagamba nti nammwe abawala temuli bangu bye babasuubiramu oluusi temutera bituukiriza okay sijja kuwakana kubanga buli omu bamutonda lulwe osobola okugenda olina okumenya omutima naye ate ngaekiseera kijatuuka ofuna oyo atajja kumenya ki mutima kwegamba abawala nabo mubeeramu abayaaye mubeeramu abatali bayaaye naye nze sirimu aba bayaaye kati nalinya kikikwawula ku balala ekinjawula ku balala njagala nnyo amazima muliwo ngamba amazima newe bansobi nsigala nkwagala ate bwagazi sifaayo bamba mmanyi onesize ekyo kyenjagala kati obufumbo ogenda butambuza otya singa oba ofunye omusajja gw'oyagala obufumbo obu bulina kutambula bulungi kubanga omukwano ogubeeramu tewali kirema tufunye ekyo kyoyogedde negwe ogumanyi bulungi gwekakaza musajja ogenda mukwata otya
Musajja olina mukwata bulungi ng'ekyatika era nga bbaawe. Wangi? Ye. Iyo musajja ye alina kubeera ng'alabika atya? Omusajja endabika sigifaako nnyo kubanga njagala kugamba nti omuntu asobola okuntegeera kizuka abanne kyazi osobola okunkubira ku nnamba yange 07 71 21 55 95. Tumulemu katono nnyo tukomawo. Okuva ku myaka 19 okwambuka waggulu.